kakati no banange chawo buzibu obwambudde abakazi bulyalyawo nempana naye yanjawulo omocha tende bere erie ubira mufesi wakabina na vino kolinya kone weripa obocha yasami otenda ato wendege eriso najja wamatuke saidi nochamulako kunsingo mpozi no banange nkwagaddeko byanzikiza tiweraga mu banange olw'ensonga nga zino nkwegombyeko bere naye nga teno mufesi tolagika mu banange nyabooba wakisa tewejjayo ze mukene mulira mundeno mutunte wali banange nendya ku nyama ensiike sebusa nakola mikisi mmwe banyaba abali ezange sikukuluma mu nkule nange ebiraka ntegese gabulaŋŋane sente ekyo omuwaabi nanyola omusango gwe mu kkooti yanguwa negonza okuwawaabira owulidde nanze ssebwa omulamuzi ndeese omusango gwange ng'apaabira ddala na n'abatanzi okundiira ssente zange saako n'okuntwalira emmotoka zange n'ebyapa by'ennyumba nsiikize ezino omulamuzi zezino lisiiti ye ssebwa omulamuzi omukyalo oyo natandika omukwana ng'akyali muto paka kukula sente zonna zemutaddemu okunyirira botiiki kwambala zibadde zange omulamuzi kiwulira mulamuzi mbadde nsaba nsasuli ye ssebwa omulamuzi ye ssebwa omulamuzi kalo balaba tanziyitawo wano zino lisiiti ozikkiriza mu kkooti ebintu by'omusajja abirya sirika n'ennyumba zino olisiiti ozikkiriza ez'ennyumba n'emmotoka kati gana amawulire ge babakubamu nga mulimu ebi gaki obutakuzayo nnyo mabega kyogamba nti dayana sente zabadde akozesa mu bulamu bwe ng'ali naawe ze yali akozesa nga tannakufuna ekyusa obulamu bwakyukira ddala aleka wadde asula mu za apartiment motoka avuga ya bbeeyi nyowa amafuta agatekanika masaka kampala boda tu boda yesi maana ennyonyi go zisasula zabadde agenda nga nze mbadde nga zisasula sente dayana nabatanzi nsaba nkubuulire nti mukuzanyisa abasajja ko makunze abasajja baba n'ebigendererwa byabwe laavu etaliimu nkulaakulana tebagyetaaga ate naddala nga sibayaaye baba bali siriyasi Oh, no.